Kati njogere nga yasimatuka kunsa oba oli mugwaga oli musiru Eh? oli musiru olina amagezi nakugambye nakyusizza embeera z'obuntu kyetuyita kyetuyita mu Luganda kyeyogere mu Luganda bintu ate mu Luzungu Nyali gwobuza ebintu byekisirusiru musiru gwa kumanyogo. Nkugambye kwata ekkubo. Nkugambye ekintu kiri kimu bwe kiti. Kwata ekkubo ogende oyite nnyoko ono omugole. Omugamba ajje wano. Kiki ky'obuuza? Oyagala muyite oyagala ngende mbalire obuliri. Obuliri obwaki musiru gwa kumanyi ffe tetumanyi gye bubeera. Nkugambye kwata ekkubo ogambe nnyoko ajje. Ansiruwalirako. Kati ogenda mugoba ddi? Twala kwata ekkubo ogende musiru gwa kusiruwalirako. Ebitiibwa byenina obimanyi olwokonzireko manyi genda ku gwagwa gwono ono mugole kati wanawulira nga obuvubuka bwoti ate abagole betaaga okubagamba olulimi oluzungu kwegamba omugole nabeera nga ali mu bulamu obulungi awulire ku bugole naye bwalinga ogomaze naye kati muyite nno mubuli teekamukono n'oluzunguzungu yanguwa eh? tunasula yanguwa Naye bannange ngenda kukolera ki abantu basooke bategeere ebitiibwa bye nnina. Nze musajja atalabikalabika kufumbirwa. Eh. Afunye omukisa afumbiddwa. Naye singa kyemugambye nti oba wakawasa abakazi ba 10 eh, oba 20 eh. singa mugamba nti wakawasa abakazi 20 oba amateeka gakyamulemedde ddala okukwata amateeka gakyamulemedde ddala kaakati soka owange gwe tuula awo nnyabo tuula awo Kaakati nnyabo oba ssenga wo alina bye yalemererwa okukugamba, leka nkuyambe nkuyambeko. Nazzi kuno aa nazzi kuno ng'omwami singa akutte ekkubo and go n'akomawo olina oku olina oku okubeera ku shuwa nti omwami anaabye alidde anywedde omwambulemu engatto omubudebude anaabeko naye kakati omwami abeera atya n'asooka ntuuka okusooka ng'ekitooke kya nsowe tolina siina kalungi kenaakufunyemu mugole siina kuba ne bwe najja ewammwe empombo sengawo ze yampa saasimamu yadde saasimamu yadde mulinga abansalira kayiba mukuukulu oba amayuba mwaba ne mubulwa wadde embaata ku kyalo gye musobola okusalira omuko eh? okubba wa musiru oli musiru musiru gwani abikubuzize kati njagala kutegeera ekintu kimu nnyabo ezo engoye ze weesumaaliseemu sigwazisoose era ekyo njagala okitegeera tule Gwe nnyabo njagala gwe sooka onzijemu engatto. Sooka onzijemu engatto. Jamu. Jamu neeno. Ekigere nga kiddugavu nnyo taata. Sindika ebyo ebinyo. Funa gwe funa amazzi mugole. Funa amazzi. Naye bannange kati mufunire essomero ly'abasenga limusomese. Nze bannange nina ebintu bye neebuuza kati ngenda ku aha kati nfomberwe ntya obufumbo nga ntaddeko okusomesa. Olina okutegeera amateeka gennyini nyini nti omusajja alina okufuna ku kye tuyita hygiene. Eh? Hygiene obuyonjo. Eh, Ebyo ebigere by'olaba Shiba byennyini nyini by'alina. Owulira bulungi? Shiba. Museveni byalina. Kati ojja kudda abo bakazi abalala abasajja balina ebigere balinga emungu eziwonya obusuku naye lengera akagere akagere akali bulungi era bw'oba owulira oyagala kufumba njagala ebigere byange obikwatire bulungi nnyo okiwulira akutte ku nnyindo gwe musiru gwe nno nja kukukuba yitawo omessaging yitawo messaging eno bwe wati jangu musiru gwe onyigemu muno bwe muti muno eh, nyiga otyo abange ojja kunsindika kwata mpola mpola eh, kwata mpola mpola tulabe otyo mugole girira ddala bulungi girira ddala bulungi eh, alinga muwotoko ate gwe wenkwetega tojja mala myezi bufumbo tojja mala myezi bufumbo owange gwe musiru gwe naye bwana gwe gwe nja kukuba ebyo ebinnyo gwe sinike byebyo wabanangira obutanaaba gojja kunyonja nkulabye ate njagala nkuwe galanti nti buno obufumbo ogenda bubeeramu mpaka kyoba weewala saagala kuzaala eh? saagala kuzaala ate ekyokubiri nkuwadde ekiro kimu ng'omaze okwerukamu nze nkwekanga olumu nga ndoza ntomedde enzikiza Salasala amagezi olabe nti nno bwe nkusanga. Ngolowooza weesanze. Okwesanga anti obuddugavu. Obuddugavu butya kikyogezaako gwa. Ah, Ndi muddugavu. Akunazi, akunazi. Ndi muddugavu. Ah, sikiŋŋambye. Ŋŋambye nti olumu olowooza Wama okiwulidde? Weebudeebude olekera okufaanana omuzimu gwa njiza. Njagala ofaanana omukazi ewaka ategerekeka. Naye gwe newoba ovudde nebweru nenkusanga mu nnyumba mpamba nga asanze ekikweno Obanga ali mu ekijjudde. mbira, obanga Saagalira ddala ddala mbeera bwe zityo. Muwulire obuyimba bye batera okunnyimbira biseera by'eddembe. Obikwata. Eh, Era senga omuto gwe nkukwasiza asobola okukubudaabuda. Eh. Y'ono muwulire obuyimba obunjamu ng'omusi- osobola omusanga ng'ali awo n'ogamba Mm. lengera embaata.